Cheyamani Matuga no si Mombasa, ay, jebaziika che Cheyamani bomanye fujo ye Gaza, atiko wano nemu nemsuza, ay, baba maseko muchere, nebakwate njaga nebasa muchayi, ay, katolumbe luchankalanye, buli muntu kulumba ali so high, ay, wulira manyi genjaye, ndikulabira manyo waye muto wange ffe no kulumbe, ay, Cheyamani yafudde, ay, naye vibe ekutte bitya, omwana yalunze kyayi wenjaye, abeeyo abawuliriza omwana yalunze kyayi wenjaye, the Fireboy Planet Omutume represent. Kale akatukole bwe tuti atukomewo natubuli akakala ka pink, t-shirt yakubya black naye ng'erimu kakala ka red si pink, ayambadde wakati ataddeyo bling bling, kyoyinza okugamba nti bling bling eri nakyo ate nga yanjawulo. So mu mbeera eno akubye akapale ka black ka skinny, n'okutunula t-shirt ya black. Shirts ze zino Scofield bano ze bayita batya ezo babambana gye bayita batya eyo lebo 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 sigitegedde lebo naye nga neera olabya ddala ng'esoma mu matu mulimu musalaba naye nga gwa gold, kitegeeza is golden hearted. Akasimailo keeko amannyo gakyali kiriya, ndowooza olaba lips zoyinza gamba nti anywa kibanga oba plain, naye akaviiriko k'amaanyi. Baganda bange amaaso agadde lwe tumanyi oba ekyoto yakikumye oba tannakikuma oba ali kiriya. So Planet Omutume buuza ku Bannayuganda. Yo abawuliza ba Metro FM, Fireboy Planet Omutume mu kizimbe nabasazeeko dda, kyensobola okugamba nko. So obulamu bugamba ki Planet? Obulamu ssebo bisofa. Embeera nungi. Nungi. Abasinga bakutegera kayimba ka X, oyinza okuba endala zaaliyo ne X oyo. Amannya amatuufu gwani nga tunayingira kayimba? Amannya amatuufu bampita Iparokiti Muzafaru. Iparokiti Muzafaru. Oli muzaalwa wa yawa? Iteso. Iteso? Yeah. Hey. Iparokiti or Kiti? Iparokiti. Iparokiti. My name is Kiti. No, Iparokiti. Hey. So tunuulire endongo gwe ng'omuntu etandikira wa? Endongo mwanzo omuntu etandikira Busoga kozi gye nkulidde. Awo kitundu bakiyita Magamaga Mayuge district. Bwe natandikira endongo mu 2019. Yes, n'akayimba kange bali bakayita Mr. Google. Yeah. Mr. Google sa wanje kituufu oba nedda sa kinga yo gye natandikira eyo. So far nze nkuba endongo mpola mpola nga tebirina fiti. Akayimba ka X last year era gwe kalinako obujulizi paka wano eno we tuli. Okay. So ebbanga lyozoyimba professional ogamba nti kati at least ensi etandise okumpa amawulire amatu n'amawulire okunjogerako, ddi lw'okizuula? Like ku kyalo gye tutandikira agogo tugafunirawo ngaffe abantu basegera, naye last year nga nkubye akayimba ka X kangamuko kitegera, naye this year ate kibadde nnyo massive. Yes, abantu bampadde nnyo amatu n'amaaso. Okay. Kyensu era kyembasuubiza nti nsobola badisappointinga. Okay. Ennyimba zino ani awandiika? Nze yewandiikira ennyimba. Style z'oyimba gye bayita batya style gy'oyimba? Nyimba rap nga lisokomiko, ate nga ali danceable, like alimu oludancehall. Okay. Osegera naye nga nkuba rap. So nengo olimimbi wa rap. Tutunuulire kanfuna akayimba akapya kano ka Kyayi Wenjayi. Tuwe ku story ya Kyayi Wenjayi nga tunakasumulula tufune n'essimu nga 5 6 tube nga tukita. Kyayi Wenjayi tukuze Uncle Rupi tukuze tubiraba. Kyayi Wenjayi tugenda ku nnyimba eyo abaana ne babulunga segera. But this time around twagenda n'abaana baffe mu kuva mu kibuga segera. Tugenze kuziika chairman waffe yafudde ne tugenda e Matuga. Segera abaana ne bakola emirimu ne babamalako emmere bambi tebabajjukira nabo ne banyiiga ne bakatabula. Segera olumbe ne lukyankalana. Segera nze ne mbeerawo nga ndi kulaba ninga agenze e Bungereza naye Matuga wano eno. E Bungereza ngenze kuziika Queen Elizabeth osegera. So byebyo nyazaala bali kuba zi butterfly ku lumbe. Segera ya. Ani akoze audio? Abamuyita Dropper Beats Mahaka Records Jinja. Eno yatuyiseemu ng'eva Jinja. Next naye yava Jinja. So kitegeeza ejjinja eyo ninayo producer gwe mmanyi gwe bayita Ivo Bongo. Ejjinja eyo yasinga amaanyi. Gwe nsinga okuwulira ejinja eyo wetabu. So ku countdown esinga obunene akatufuna akayimba akapya akagamba nabadde ndi eko ewa boda nga mpulira ayogera ekibooziboozi nagamba omwana no yanyumya ebituufu nali kulumba esseba bano ne babikola ebyo nagamba ba boda bano ki baagala tuzannya nga nyumiza munda ekiboozi. Kale katusumule akayimba akapya kano Bannayuganda aketugamba nti muganda wange ojja tugamba bagamba tujja kufuna essimu nga 5 otugambe enamba kwe kajja just kuba kati tetulina. Katukome tujja kwongera tumubuzeemu abaagala omufuna bookings bamufuna watya, social media bamugjawa, ani amulimu ssaawa zino by'oyimba, message eno gy'oyimba olumba olwo waluliko oba bakunyumiza bunyumiza ssebo? Uncle Lupi tukuze tubiraba. Tozikangako. Owa era zikako. Buli wamu by the way Uganda yonna sigendangako mu nsi ndala oba Kenya obawa. Naye Uganda yange gye mmanyi. Babikola ate nnyo. Kyayi enjayi ne bagitabulamu. Ogimanyi Uganda? Mbadde namubuuza ekibuuzo. Nti omuvubuka kati ali mu myaka gy'olimu kano akayimba okagira otya okubeera nga so beera direct kyogere. Beera direct soba towemula toyogera takwatagana. Kaba kamutegeeza ki kati tugambe abasinga ndowooza kalina ayagala kubuuza inspiration ka inspiring abavubuka oba kalina engeri gye kakubirizaamu enjayi okubanga okuza enjayi. Nedda ngenda kuddamu ekibuuzo ekyo emirundi esatu. Ogusooka ako akayimba tubadde n'engero mu nsi muno eno otegeera. Kati bw'oŋŋamba nti no like omuvubuka kamuteekawa biki mba ngezaako ngireetinga nti n'engero engero abazadde abalike ze batugamba ezo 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 zituteekawa nga ze kitegeeza tulina okujja. By the way ennaku zino abantu tebakyayagala nnyo okuziika abantu otegeera. Essaawa yakola ssente biki naye ebyo ebiseera ebyo nga tukyali ku nnono ennungi ebyo otegeera. Uganda otegeera baali babikola nnyo ng'era tugendayo nnyo otegeera. Ekyokubiri siwagira like bagikozesa abanyumirwa abajagala. Waliwo n'omuvubuka abantu gwe bagamba nga Alien Skin yazze nnyo yayiseewo naye nga otunuulira akatera okukuma akantu ako ku stage so abantu bayinza olowooza walabye omusajja n'oyoza. Kyensobola okugamba kyensobola okugamba luno oluyimba teruli nti luli mu kuwagira njaga naye nagezaako laga side effect y'enjaga nti no bakwata ebikoola ebyo ne babissa mu kyayi olumbe lwakyalukana ate nga of course tugeze okumuza kyali waffe chairman waffe otegeera. Yo so saali direct nti nongamba enkyayi nungi kyeyatukola yatuwa vibe mu ssaawa y'amaziga. Nagezaako laga nti no yatukyusa. Ate wanesoso ogigamba oyisawo muziki gwo oyisawo muziki gwo just ate tulina osanyusa abantu. Yes. Kale ku noti 754 9 simu nze tunafuna tube nga tuva n'abantu balaa muli bangi. Kiki mugamba planet ali ku simu elo sebo ali stere ki ekiriwo akayimba kaje ku namba meka kale tetulina. Yes sebo nyansi promote. Yes sebo ndipo wa anko kyekiriwo ndipo wa anko kyamaanyi mwebale kacyayi k'enjaye wangi sebo. Kale nkweyanziza wi kale yes mubere nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze. Yes njagala okujjukiza oba Barista Coffee School and Cafe. Yes bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino, mocha, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ezeetoolodde Europe endala. So basange e Nalukolongo opposite ne Hash Petrol Station oba obakubiri ku namba z'essimu 07 05 77 10 44 12 oba ku WhatsApp noti 77 7 85 6 45 ye namba ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Omuzadde nkwanjulira amasomero agegulidde erinnya mu kugunjula n'okubangula abayizi ku mutendera gwa nursery, primary ne secondary ye Hope Junior School ne Hope Integrated Secondary School agasangibwa Ekyetume mu disitulikiti y'e Lwengo ku lw'Embalala. Hope Junior School tutwala abaana okuva ku baby class okukoma ku ky'omusanvu, ate ku Hope Integrated Secondary School tulina ne A-level nga tusomesa n'ebyemikono. Mu kadde kano okuwandiika abayizi kugenda mu maaso okuva ku siniya esooka okukoma ku yokutaano, era ng'abaana basukkuluma ku bannaabwe mu nkola y'omu kibiina, kw'oteeka ne bamulekwa baweebwa bursaries. Essimu tuli ku 0703 405 230 ne 0779 703 575. Abakisoboka Furniture Center beba kabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo, omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office ne school decors, kosa dining tables. Gwali okumpi n'ewala, tukola deliveries n'okugaba discounts ku buli ky'ogula, kosa n'okusomesa abayizi. Tusange ku Entebbe Road Ezana mu Kiko, oba otukubireko ku 074 37 03 79 oba ku WhatsApp yaffe 072 31 88 49. Kisoboka Furniture Center kyokuddamu nkyo erifa namba 2 wiiki ejja. Gw'ogamba otya Metro? Wangi ssebo. Ku mukutu omusanyu tukukutte ssebo. Weebale kusiima taata. Nange neyanziza, mwebale kusiima. Ekyamazima kiri nti okuba osabula. Bannaye neyanziza nnyo, nkwebale kusiima. Ffe tujja kubeera mabegawo, tujja kuwagira. Inshallah. Ntekalitika akatandika kajje mu namba 10 nga kalanda kalanda tukalekana tukakunabe kubanga akayimba ko kalungi kali mu ntambula. Kale abantu beboyogere tubebaza nnyo. Awo yagambye katandika eri mu 10, oli yagambye 2 2 10, so buli omu aba n'efiiru ye. Gw'ogamba otya Metro? Wangi taata. Wangi ssebo. Wangi ssebo. Naawe gyebale taata. Ssebo. Ndipo wangu kyekiriwo. Ssebo. Kale abaana be waffe eyo era wano nga tugakwata. Mutume Planet banaye mbasaba Justin abantu mbasaba buwagizi, like bampadde amatu n'amaaso, sigenda baswaza, ngenda kuleeta bisinga. Neetaze osobola okuba ku 0754 0754 36 36 97 97 07. Gidemu. 0754 0754 36 36 97 97 07. Ye management oba yakwasaganya? Yes, nina tiimu yange. Yes, nina tiimu yange. Then n'ekirala basobola okunfollowinga ku TikTok account yange Omutume Planet, ya ku Facebook page yange, ku Twitter, ku Instagram Omutume Planet, tewali space nakigatta Omutume Planet. Wali endala ze bali kusaawo naye engezo si zange. Omutume Planet nakigatta. Okay. Abantu bampeeremu freestyle nga tunadduka. Freestyle kakyayi k'enjayi ku 98 Metro FM. Wano wennyini we tuli. Wanjo, tageze n'abaana be Gaza.